teriyo musajja ataliina bizibu, teriyo. Nireka kungiriza bizibu byolabaawo bitwale ng'omugugu omunene. Buli musajja gw'olaba ayambadde empale, buli gw'olaba omusajja ali mu kanzu alina ebizibu bye. Walina alina ekizibu nga kya bukodo, walina alina ekizibu kya busamize, walina alina ekizibu kya irizi. Ng'omusajja bweyambula bw'ati olaba irizi ku buto ennene bweti, ng'oye ekizibu kye kiri awo. Waliwo alina ekizibu kya butanaaba, ng'ojja mwegayirira mugende haji mwegayiridde naaba ku nti aa sijja kunaaba, mpewo nyingi degeresi. Mulimu alina ekizibu kya swala nga tasaala, mulimu alina ekizibu kya kuyisa sikaati nga tayisa. Ne bwalaba ekidomola asooka kutuuka walabe waliwo omusajja atalina bizibu, waliwo alina ekizibu nga kyakuyomba, waliwo alina obuzibu ng'obwa simaati bwamusukkaku, ne bwayingira obuliri ayingira akubye ekikalu. Awula Muhsinu, kyentegeeza kyeki bannyinaze nti buli musajja alina ekiki, ekizibu kye. Waliwo alina ekizibu ng'asaala nnyo tajja kuwa budde bwa buliri. Yibu kiseera subhanallah, allahu akbar, najjayo akalaadi, najjayo kulaani, n'asoma yasini, n'akaaba ekiro, n'omutunuulira bwoti. Waliwo alina ekizibu nga kyakulaba mipiira n'eguba ku mwenda, teyebaka nga tannagulaba. Ani atalina kizibu? Kakati gumiikiriza gw'olina, gumiikiriza gw'okola ki gw'olina. Abasajja abamu tebaagala kwegatta, tayagala toga olina, alina omulala nga talina, yagala saagala. Nze nakuwasa kulabako bulabi. Sheikh abo gye bali mubadde ki, bantu gye bali balina ebizibu. Kazi naagala Sheikh enkoze ntya, n'omugamba munyenyenyenye mwe, naagala Sheikh enkoze buli kimu, nyambadde buli kantu. Omusajja agaanye, n'omubuuza mulamu nti mulamu, niyeyaŋaasi tonkwatako. Abo Sheikh gye bali, buli muntu alina ebiki, ebizibu. Kati bano bawasu awatannawasala bangalagaya ne muleka. Yes omuleka omukola ki, abantu gye bali Sheikh balina ebizibu. Yeshukran dawa senta banno ddala mu ddaawa n'ebifa mu umma.